nabayise okubabuulira ebintu bisatu ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe. Waliwo abasumba abeyita abasumba naye nga bafere, bamafiya, bannabbi b'obulimba abagenda mu Uganda yonna nga bakola ebintu bisatu. Ekisooka, basiiga Pulezidenti Museveni enziro nga bagamba nti yabatumye ogenda okunoonyereza ku musumba Jackson Ssenyonga. Eso ekyo si kituufu era Pulezidenti ne ofiisi ya Pulezidenti egenda kukola statement mangu ddala nga bafunye akaseera. Ekyokubiri, bagamba Pulezidenti Museveni yampa sente, nze Pasita Ssenyonga, okuwa abasumba ezo sente n'enzirya saazibawa. Ekyokusatu, bagamba nti Pasita Ssenyonga yabba abasumba nga yabasuubiza okubakolera ekyuma eky'omunaanansi era n'okubanga n'abasaba ne sente okubanga buli muntu asasulayo sente ez'okwerejisitalinga era ne mbasuubiza n'okubazimbira akamakanisa kye saakola. Ebyo byonna tumanyi abadde abyogera. Tulina obutambi era twagala tubalage nga mulaba lwaki baayogera, alani yayogera. Bino byonna abadde abiwa amaanyi n'abiteekamu ne sente bamuyita Ronnie Makabayi. Abalala bamuyita Brother Ronnie Makabayi. Ronnie Makabayi gwe bayalowooza nti musumba naye nga mufere. Ronnie Makabayi akulembera ekkanisa gye bayita ATM Church era akulembera ne AKTV ne Christ FM. Mukimanyi nti omusajja oyo mafiya, omusumba mafiya era akola ebyamagero ebyobulimba ebitaliiyo. Asasula abantu ssente bajje bagambe nti bawonye oba bakoze kino na kino nga amaze okubasabira. Era ekigendererwa kino kiteekebwamu abalala ssente abatali Makabayi yekka. Tubadde tugenda twogera nammwe ku nsonga z'abasumba abafere abakola ebikolwa ebikyamu, abakwata abaana abavubuka abalenzi nebo bakolamu ebisiyaga, abaana myaka 15, 16 namulya ebisiyaga mu ngeri y'okuba nti ayagala kumuyamba, abateekawo nga bodyguard be n'ebirala bwe bityo naye nga abakozesa. Bano batiiminze ttiimu emu, ab'ebisiyaga ne bannabbi b'obulimba abalala bajje bazikirize Pasita Ssenyonga kubanga bamanyi nti obujulizi bwennyina bulamu bwabwe weebuli. Bakimanyi nti bwe ŋŋenda nga mbuulira abantu amazima n'okubawondinga ku bannabbi b'obulimba kibakosa. Era mu bigambo byabwe bagamba bwe bati nti ennaku zino oluwombo lwaffe Ssenyonga yalukubamu ebituli kubanga abantu abaali balimbibwa ne bagenda makanisa akafaanakanako bwe gatyo tebakyalimbibwa nate. N'olw'ensonga eyo basazeewo ogenda ku kampeyini eraga nti Pasita Ssenyonga singa naye tumukubamu ebituli, obujulizi bwe ne tumukubamu ebituli, oba singa tumusobola ne tumukwata n'omukwata oba kubanga gyakoma okwogera gye tukoma okufiirwa. Eno kampeyini nga bwe mbagambye yakwatiddwa ku lutambi, si bigambo byangu era mujja kulaba babadde boogera. Babadde bagenda bagamba abantu nti Pulezidenti agenda kubakubisizaamu emirundi n'emirundi mu sente zonna Pasita Ssenyonga ze yabapako. Era ne bagamba nti singa gwe oteekayo obusente obutono gw'omanyi. Abasumba abalala ne bamugamba naye ffe nga teyatubbako, naga wadde teyakubba bw'oba wagenda mu mitingi ye era ebyo biseera byo, ebiseera ze sente, time is money, gwe wandiikawo, bonna owandiikawo obusente obutono gw'onoomanya. Ebyo bikolwa bya butujju, ebyo bikolwa si bya mazima. Ronnie Makabayi ekimukozesa kino kiki era lwaki biseera bino? Ronnie Makabayi alina omusango ogutambula, yawamba ettaka lyaba Muswandali family. Ku ttaka eryo teyawambawo wokkawokka naye yawamba ne famiri zendala ezimuliraanyeewo ku Salama Road. Bwe yamala okuwamba ettaka n'aliganirako n'aliremerako, abafamiri be bajja ne bamugamba nti ssebo twagala ttaka lyaffe, yabakwata n'abakuba
naba harassinga era ina assault charges oba ba claiming assault and fraud charges napanga panga obujulizi napanga panga empapula eleta ke ya chali nebeddeko kutake kwe kuli aka tv kwe kuli Christ fm kwe kuli na kanisa ye nkate yali nemerako olwo kuba family ya muswangali yanonya okubanga etasibwa ku musa John okumala emyaka mingi neremererwa makabachi yakola yagula polisi ye katwe nabwa sente nyingi nyo emisango nebajitta nagula ne court kubanga bawe ba criminal ne wababa ne civil nagula ne court ye machinge okumuza abuze ebintu bino bamaze emyaka mingi nga batawana tebachi ali wabwe balinge momboze batawana ono yandibadde nga gobanze omuntu yennanga akusinziza amaanyi kubanga alina ssente bwe baawulira pifayi ne bawulira nti pasa Ssenyonga asabira abantu ate ayogera ku bintu bino ebyabasumba abakola ebintu ebyobufere ne bajja okwekubira enduulu kyennakola nemba wa looya ataasobola kutwala nguzi kuva wa makabaayi era yagezaako nnyo omuwenguzi n'agaana n'atambuza emisango gye era gye gitambula olw'okuba tebalina na kasente looya n'asobola okubakola okubayamba nga bwe bayimiridde kati mu ngeri efaanaganako bweti makabaayi alowooza nti olw'okuba nze nyimiridde okuyamba abantu bwe batyo sabo bokka n'abalala bangi nnyo singa nva mu kifaananyi singa nange batandika okunkubamu ebitundu baga nti musumba ki naye nga bba abantu musumba ki naye nga akola bino bwato obujulizi bwange bujja kukkakkana omusango nguveeko sinakindi ayinza okulaya bapoliisi nga 10-15 nabo ne bankwata kamera ne zigenda mu maaso olwo kyayagala nkituukirira kino akikolera ekyo ayagala kubanga ataasibwa eneddoboozi eryogera nti abafere mulekere awo live ku ssimu yensonga lwaki akola ekyo kifanaganako bwe kityo njagala kwogera emyaka 3-5 gye mmaze nga mpeereza eggwanga lyange tewali musumba yenna ayinza kujja naŋŋamba musumba wansi wa miliyoni yange emu oba 10,000,000 oba siringi emu tewali ayinza kujja na bujulizi nga namufera obulamu bwange bwe mmaze nandibadde ekkanisa ffe twagizimba dda neggwa naye mbadde ntambuza obulamu bwakugaba obulamu bwakugaba bw'otunuulya ekkanisa yaffe kuliko waliwo nesayidi etaliiko mabaati yetaga 2,000,000 lwaki nakwata 14,000,000 nekiwabasumba bagende banoonye engeje banayinza okuva mu bwavu lwaki bwengenda macrusades ag'enjawulo ffe twesasulira ne abasumba ffe tubaliisa netubasuza netubanywesa netubatambuza lwaki ate nga makanisa sigange makanisa galina branchi ezizaago ne hedikota zaazo ziri Kampala naye bwengenda mu kibuga tuyamba buli muntu kubanga omulimu gwa Mukama guba nange gunkwatako makabaayi agezaako okukozesa kyenandiise amaanyi gange okufuuka obunaku bwange ffe tuli basajja bagabi era tugabidde abantu bangi si ssente zokana kuluseedi ne nobulamu bwabalala bangi nnyo so nsaba bannayuganda n'abasumba bonna abaliraanyi abali mu uganda beewale abasajja abafaanaganako bwe batyo kati bakwatiddwa bwe bakwatiddwa ate ne batandika okutambuza ekintu kino mu ngeri endala kubanga bakimanyi nti ebintu byabwe bigenda kubakwata mu ngeri yemu njagala kusaba jeno anjina musajja mulungi jeno anjina aweereza eggwanga lyaffe nze mwagala ng'omuntu wadde tetumanyiganye naye bw'olaba operation wealth creation ne jeno anjina erinnya ne libadde lirabika mu bannabi b'obulimba kubanga abasumba bamulimba nti balungi so nga tannaba kumanya nti babi n'olwokuba bamulimba agezaako okubayamba mu ngeri ye n'atamanya nti bamuyingiza mu kintu ekigenda okwonoona wealth creation project n'erinnya lye ng'omuntu omufere mafia siraaki omusumba gwebayita omusumba bwe yalina ebizibu bye n'emmondo mukisa n'abalala ebyokubba abantu wagenda okulaba nga operation wealth creation erinnya nayo lyayingiramu mu sitoori ezo wagenda okuwulira jenanjina naye ngaerinnya lye liyingidde mu misango bwegityo ekyo tekiba kirungi katubadde tuli wano era abasumba bano be bamu ne bagamba nti pasa Ssenyonga jeno anjina yamuwa ssente za wealth creation n'azirya lwaki
ebintu ebiti bigoberera nnyo erinnya lye. So njagala musaba abeere mwegendereza ng'akolagana n'abantu bano, kubanga era bwe bakwatiddwa kigambibwa ate nga yaŋŋambibwa buvunaanyizibwa nti era bakubidde jenanjina akibajjemu. Jenanjina yakutte essimu nga bana basajja ababi bakwatiddwa n'akubira deputy IGP essimu. Deputy IGP n'akubira KMP essimu. KMP n'akubira na Kasangati TPC. Era abasibe abo baabatadde kiro ku ssaawa mukaaga nga tebakoze na statement. Omuntu bw'akwatibwa mu mateeka nti ayonoona erinnya lya pulezidenti, akiikirira pulezidenti mu bukyamu, ayonoona erinnya ly'abantu mu bukyamu, ng'alina ne statement, ne bacomplainant balina statement, balina statement naye nga bacomplainant baregistering the statement ne fayiro bagiguddewo. Omuntu oyo bw'akwatibwa ku fayiro eyo tasobola kuteebwa nga takoze statement. Naye babatadde ssaawa mukaaga gwa kiro tebakoze statement. Kikulaga nti poliisi yeekubiira mu misango egimu. Twebaza Katonda nti PSU yabiyingiddemu era bana abasajja ababadde bakwatiddwa nga tebalina statement batandise batambuza mu mateeka. Ekyo tukyebaliza Katonda. Nga mmaliriza, njagala bwe kiba kisoboka muwulirize ku famire ya Muswanga lyenu eviiriddeko ebintu bino okutambula nga bitambula. N'abayise nabo babeerewo kubanga balina emisango gyabwe egitambuzibwa ne poliisi, nga nsaba poliisi ebakwatire ensonga zaabwe mu buvunaanyizibwa era bagitambuze ng'amateeka bwe gagamba. N'ekirala, muwulirize lwaki Makabayi ne banne bamulya bisiyaga bantu basonda ssente miliyoni nga 12 ne tuzongerako ne tusimba miliyoni nga 25 ne tusimbayo amakanisa 5 ne tugula n'amataka ag'abalala ekkanisa nga 10 zezaayambibwa mu ekyo. Teri munnayuganda wadde gavumenti erina ssente zimala okuzimba buli ssinzizo lyonna mu Uganda. There will be $3 trillion in the country. So twakola campaign eyamba abantu okugamba nti naffe tuswaleko okusabira mu biwempe era kyakolebwa. Kati bw'okutambula mu Kampala n'emiriraano gyayo n'ebitundu ebisinga tewakyali kanisa ya biwempe. Ekyo tukyebaliza Katonda. Ekyokubiri, twaleeta abasumba bonna nga operation ewedde, which was successful, ne bajja ku radio ne bawa obujulizi na buli beneficiary yajja ne yeebaza kuyina bukirifu bwabwe tuyinza okunoonya ne tusanga. So this was a concluded campaign, very successful, and to God be the glory, there are no papyrus churches in Uganda in Jesus' name. Amen. Ekyo genda wa IGP, the complaints are there. They should tell you how far the investigations are. Kubanga nze city police enoonyereza, nze ndi musumba awuliriza abantu, bwe baŋŋamba ne nkola alarm. Poliisi erina okutandikira. Yes. Era nga tukyali ku linnya lyo, okubanga buli kimu erinnya lyo teririna we libula. The pastor Bugingo yavaayo n'agamba mulemedde mu famire ye, era n'agamba mwe mujja kumala kufa ye okuddingana ne Ted kuba mulemedde mu famire ye. Sigenda kuddamu nsonga sitali ku kino kuba mugenda kuwandiika birala. Nja kuyita twogere ku nsonga ezo kuba nazo zeetaaga okwogerwako. Sigala ku mulamwa muleme ate okuva ku mulamwa. Yes, sure. Nga bwe ŋŋambye ekitali ku mulama gwa lwayo tugenda kikomentingako kubanga kyemmanyi kyemugenda okutandisa. Njagala message gyenjogedde ye nze nabayise nze nyina ne message tonzigyako osobole okukiwandiika.